kuli kaya nyo mwukumula mwuku. Ndine MC Mariachi, mzanyi wa komedi, mvideo ze nyimba tumulaba, awangu dekwa wadi eze nja ulo, asanyu sabantu. Atambu demba wanga, nangolo nakulumu, tuasinka na keyo, nenga, hey, yono Mariachi. Naye mama, ibintu byebibuzabuza nga byakkani, wetu awumulidde nga atugamba mbu audience ye batuma okwogera ebigambo ebibi n'ebirungi. Gwe ng'omuntu omukulu. Kyoga tudamu awo n'ogana audience yadde ntumye kino naye sijja kyogera. Anti kakati kye nkugambye nti ekikuleetera ekyo engeri gye bw'okolera embeera gye balimu. Bw'oba w'ebirungi tebabyagala. Kati nze ondaba Mariachi. Nina ebigambo ebya buli muntu oba ebya buli size oba ebya buli kika. Nze bw'onsanga nga nkola ku speak day y'abaana aba nasale, tusa kukkiriza nti nsobola okukolera abantu ab'emyaka 4 oba 5. Kubanga nti entertainer kati nga nze ezo nga nze nina time oba obwongo obulowooza ne nga nti kati sawa zino ndi mu church, esawa zino ndi ku ssomero lya secondary, esawa zino ndi ku university, esawa zino kwe gamba nti waliwo oyogerera ekintu nga bakiwudde tebagenda kukitwala nga kiki nga kikulu. Kati waliwo ate w'otuuka n'okyogera muntu nekimusuula ku ki that's why nkugamba nti abantu betukoleramu baawukana. Okiwulira y'ensonga lwaki bano abasajja abatukola ki abatulonda okutuwa awards biki omutindo balondya ku mutindo gwaki gwa waggulu. Nti oli tubabanga agenda kugaba bana abagaba awards abalonda bakomedian abalungi abayimbi tasobola kugenda ate n'agamba nti kaŋŋende emulago wansi gye mbanoonya best comedian. Tekisoboka. Aba alina kujja ku theatre la Bonita, alina kujja ku comedy store ali ku Jinja Road, aba alina kujja mu bifo kale eby'obuvunaanyizibwa because we wali level y'omuntu ne bano bano companies zinoonya ba ambassadors zinoonya ki era naye alina kujjawo. Kati which means nti awobeera ngaoli organize obeeramu ne baloya mubeeramu abantu abeetuwa mu ggwanga baani. That's why nti nze Mariachi njagalibwa okuva ku muyaaye anywe njaga kubanga nnina ebibye. Paka kumutu obuvunaanyizibwa atula mu kyalo. Research omukolera wa? Okola ku script? Script mukola naye ekyenjawulo kyennina nti siwandiika. I don't write. Era sikikolangako mu bulamu. Nali njogerako ne comedian omu. Nangamba lwaki ba comedian bannaffe abasinga bakola ebintu by'okuwemula w'ebyagye kubanga tebawandika script, tebawandika wansi. Kati omuntu ayogere kye kintu olaba twawukana ensanyusa y'abantu. Ekintu ky'okuwemula kyengezaako kugamba nti ekintu ky'okuwemula buli muntu alina engeri gy'akitwalamu. That's why nti bw'oba oyogedde ekigambo kati comedian akola nga yagamba nti nno mugattamu okuwemula ne mugattamu n'ebirala byonna that is general life okitegeera because byonna byetwogera biri mu ki biri mu nsi oba biri mu bulamu bw'abantu. Kyenkugambye nti omuntu buli omuntu alina engeri gy'atwalamu ekyo nti olwali oyinza okuba nga olina clean content n'ogamba leero sigenda kwogera kigambo neeki kyabuwemu okiwulira kangene nga tute comedy ngali clean abantu baseke batambule bagende niye nobeera mu bantu n'oyogera eddakiika 15 nga bonna basirifu. Obwongo ne bukugamba let me change because you are to entertain them. Okiwulira bw'okyusa n'ogaba kansoka entesitinge n'ebigambo ebyo byemanyi ku mutima bw'obisuulayo ne bakuba enduulu oyogera eki n'oyogera eki bonna obwongo ne bukola ki. Kati gwe script yo gikola otya? Kati gwe bukyuka n'omanya nti kati audience eno gye nkolera teyagala ki clean material. That means you have to change osobola okubalika nga bali high. Abantu ebyo ebigambo baba balina okubyogera naye omusajja oyo ebiseera ebisinga nze bwe tuba naye asooka kusoma mbeera y'abantu. Wakati olaba kati tuyinza okuba tugenda bwayise. Naye bwayise awo n'oteekawo komedi w'abakungu naga nti oba leero kambakube ow'abakungu agenda okulaba nga ebintu by'abaleetedde gwe yakuliyeetinze nti gwe ŋŋenda okubawa abantu abo tebavuddemu ki sanyu era ye kyakola kiri ekintu eki ng'abakyusa kyovola nti alina eno gundi nti sekisoni eno ya muniga zino siketi zino z'abasoga zino z'abaganda kubanga waliwo waatuuka ng'ate bw'abakube ezo abantu bakyamukira ddala n'aleka nga IP yaabwe eri high. Era ogenda okumaliriza show bava bapraisinga script yebeerawo
ongambye tojiwandika wansi nebira mu bwongo because kati nzo ndaba bwe mba nkoze bwe ngenda bwe rwaliyo bwe rwaliyo bwe mva wano sazi ngabe tuli wano ningena nikola kukwanjula bwe mba kukwanjula nunga anti maria chibova kwanjula nine somero chigeza mu somero bugenda ku university ogena bana ba myaka 2 18 abiri mwe 3 abiri mwe 4 kacho kanti byokoze kwanjula byinzo okukola mu bana abo bikutwalira bude chokuloza kubyogenda okukola jolaga endati nze bwe mbanga ngenda nze bwe ntuka ku chifo kastampeze nebwe nse tulinge dakika 10 kimala okukyusa content tutamba tunyumya mbozi ya bulijjo mu bantu nenga tanyumya ko ya denting kati ngenda kola wenti ku show ngenda kola wenti a ekyo si kyabana ko naye olumuyita kunga kute bwati omuzina wenti pamutwala ku stage awo mutima ogukola ku stage ate ne gukyuka nenga tugevanga ko nayo anonti tugende eno na game anti ate ku show ngenda kola wenti a simula banga ko niwe mbanga jimba njogedde ebintu bya 1 hour kimala okukyusa mu dakika 10 nemanti wano wenda zenzize mbantu ndize mbana bavubuka abanyumirwa music ono wabuka akola atya nemanti nino okukyusa kubanga byenkoze ku kwanjula tebigenda kukola ku university wekitegeera era tebasobola kuseka aba university kubanga ndo badde mbantu bakulu ba magomesi bakyala bashariya wekitegeera twabadde tunyumya mu kitundu wali akasose nenkubuuza ku byokusoma nenkubuuza wavaayo otya byonnyonnyola nebinnema okutegeera hey, okusoma ekyakulemesa okusoma ogamba tutandika andi mukulu ate obwongo babuswitchinga no. Okusoma nasoma naye ekyanzi kya kukusoma saa kuvaako nti oba kubi era njo okusoma nkwagala fizi zabula no tezabula fujjo lyabavubuka si fujjo naye okusoma ngeri gye nkuvaako bintu bino byenkola byendimu nasooka kuzannya ku mizannyo wali obikola osoma bw'obikola drama acting namukolako kati obwongo bwange bwayagala nnyo kati ekya kati bwe navanga ku somero nga niyo genda mu training ya drama olwo myaka kyoba nga oli mu class ki ndowooza awo ndi mu secondary okiwulira kubanga abazadde tebaaliko strict nti naye sooka osome ati kati nkunzija gye nkujira okiwulira omanyi muzeeyi waffe musajja ye yasomera ddala okiwulira era alina degree era is a teacher naye natuula ne mubuulira nawe nali ntuusa nina kati muzeeyi olaba kubanga alina bato bange ati kati nanze obwongo bwange bulowooza nnyo ku kino ekintu nga mpulira nkyagala nnyo nga bwekimariaki yadde omwana omuto abeerako nekyayagala naye omuzadde asobola omutraini nga nagamba tusooka eno nze kati olaba tewalina guidance nagiina naye muzeeyi wange namubuulira nga taata ndekamu ngeziseeko bino tetwakiyomba kusaa kikayanako nnyo nemugwa naye wandigenze ku kiri kiki ekisinga obulungi naga taata kino kankigezeeko singa kibanga kiganye ompa omukisa nzire mukoleki mukoleki wenjagaliza okubeera gwe kyewali kyenali mutegekedde nze nawe nokkiriza nakkirizikiriza nti katemba agenda kunyononera omwana lwaki si n'omulemerako n'okwata naye ku muggo omwongereyo saaki kale takigwe okusooka nagezaako kone ku muggo katono naye bwe nalaba abayiseemu mu katemba naye nga buli omu katonda alina engeri ki engeri jambu jamuterekamu obulamu naye nga kati kekikatusabe kansabe katonda agenda kifunemu obuwanguzi wamugambira walina emyaka emeka ndoza nali myaka nga 10 ndoza oba nga na mu 14 awo n'omutuuza n'omugamba otya na 18 nzanga nyingira nonga ne muzeeyi badde nsaba onzikirize ndi mu maaso nekino ekintu wentuuse oluzungu sisobola kulemera ku airport sisobola kulemerwa kulya mmere na muzungu sisobola kulemwa mulimu ng'akolera mulimu gwa luzungu bali nsaba tonzikirize ngende mu maaso n'ekintu kino oweerere bato bange ng'oli mu siniya yakumeka ali mu siniya ndoza yakusatu nga bw'ova ku ssomero bw'ogenda bw'otraininga ng'otrainingirawa nina ekibiina kye nalingamu kyabeeranga kya katemba naye kati akabiina kaggwawo nzijukira ku katiko kaggwawo naye nga nze bwoba bibyali ngomanyi nga mutandika tutambule eyo tugenda tuzannyazannya nenkola ki akabiina ko kaggwamu naye nze nekenyini nesigala nga nkola ki nga ngenda mumaaso kati tobeerawo n'olaba nga wasubwa okusoma anti kakati okusoma kale era konna kusubwa kubanga era
nafuna mune kirowozo ntoba nkuddemu okiwulira kubanga ekigendererwa kyange bwe nalinga singa sinwa kimanyi kye nnaabeera kirooto kyange kyali kyakubeera looyo era ebigambo birina wandiwozezza ezi nali njagala kuba looyo era balooyo ambaagala nnyo ekiwulira kati kyekyagaana okuddamu mubaana benza ndi babeerewo atwala ekirooto kyange okiwulira kati ekintu ekyo kati bwe namunnyonnyola kati ng'obwongo buno bwagala nnyo kibe nga buli we ndaba entertainment naye muzeeyi wange kubulira amazima tetwayawukana naye bubi era teyanyigira namubulira namugamba taata bwe nnaalemererwa mpanga chansi nenkola ki nenzirayo nensoma olina ky'ogambye nsaba Mukama Katonda nnyambe mu baana bange wabeerewo atwala ekirooto kyange ogenda kukola ki ekitaakolebwa omwana wo gwasigale ng'asoma anti kakati nga ekitaakolebwa kubanga naye ayinza otuuka n'afuna ekirooto mu siniya 2 oba na P7 bw'ogenda kukola kubanga mbaana be nnina waliwo akyagala waliwo akyagala ekyaloya that means ekyo kyandimu kubanga ndi muto nanjagala nnyo kye bayita looya kati mbaana be nnina waliwo akyagala nga tumalirizaako katono Shane wamu ogenda ne recorder ku stage n'ozitega ba comedian banno osobole okubba comedy waabwe program muntu w'abantu njagala nkwebaze gwe ntambude naye Sunday eno tuli ne MC Mariachi tugenda kudda naye Sunday jja mubimu bye njagala atubuulire kyekyo kwe tusembedde bakomediyani banne abamu bamucomplainingako nti tabbye content wa banne yamanyi kyanoonya mbw ajja ne recorder n'azitega bwamala nga addayo eri yekka ng'awuliriza ng'agamba kati enkya ngenda basandikira wano bagamba Mariachi ye muntu atasiima omanyi omuntu akozesa nga jana akweyambisa n'amala n'adampinga yeye nti ebiseera ebisinga abantu bonna abamuyambye kasita akugyamu kyayagala ng'asamba eddaala ye nga yeeyongerayo bino nno bye bimu bye bagamba ebyabaviirako n'okutabuka ne MC Kapale abamu gwe bayita Godfather we mu comedy simanya onawo omutwalanga Godfather mu kitundu ekyokubiri nze Sanyi Robina Mweruka tunaddamu tova ku KDTV1.